Gama wanga ga Afrika wegali, omukulembeze olulemera mu Entebbe, okumujjawo abasinga bawamba muwambe, chadachi ate president awambiddwa ku buyinza. PROJOURN Media ate mwatuna gamba video soka ngano jilaikinga ate mwatuna nyigana kade okusobola kubanga usubscribinga okubanga ufuna buli updates ezigenda maso Mugwanga area Uganda Jordan Qatar Dubai Bahrain mwe bali kubanga ate kumukutu kwe muri gwe omupya tukwebaza okubanga ate wa subscribinga nawe akomye wo tukwebaza na gamba buluvanyuma lwa sawemu mbatera yo egudire eri yetolola Mugwanga ate nga bulijjo nabagamba waliwo story gye nabawaddeko eyabaana naddala saidiza wali mu United Arab Emirates omuntu yenna ayagala ogendayo oyina okimanya ti abakulu abo bataddewo amateeka oyina okubanga ate ekitono ennyo oyina miliyoni 5 mu mitwalo nga 3 ku akawunti yo ate n'ekirala oyina okuba ne certificate of good conduct ebyo ebimu bwe bumu ku bukwakulizo bwe batadde ku bannayuganda n'aba Nigeria abagenda saidiza eyo story eyo najibawadde yes muzikirize ate mwatumba we story eyo nako olwalero Mugwanga area Africa mwatu abakulembeze bo baganira dalova ku Entebbe oba wabavuddeko ate mwatu abayagala mutabaniwe yabaddako naye ate side za wali mu Burkina Faso obudde bweyongedde okudda ku bunnabwo omukulu omu eyali yawamba president ekigambibwa kuba nti Paul-Henri Damba ono mukulu fena tujukira mu January nga 2024 mwaka guno gwennyini mu January omukulu oyo Paul-Henri Damiba yavayo na wamba na overthrowing president yaliko amanyiddwa nga Kaboré era mu overthrowing Kaboré omujasono yeyefula president era natandika otambuza egwanga na ye bubadde bukyali olwo ngate chadachi aka coup endala ne happeninga mu Burkina Faso muno mwennyini captain amanyiddwa nga captain Ibrahim Traore na icha dachi avuddeyo nabanga asula awamba obukulembeze obw'omukulu Paul-Henri Damiba na ye amuwambye ku Entebbe y'obwa president era ne constitution bingi batandise obichusa ne government yoli yona bajichankalanyiza buli kimu kikyusiddwa era kati ye president omupya amanyiddwa nga Captain Ibrahim Traore ekiri mu Bafirika ate mwatu nawo inzo kyewunya olw'ensonga nti bano bo basiba bewamba naddala saidi za wali mu Burkina Faso olw'ensonga nti bote banakkiriza muntu yenna kubeera nti ali suitable kubeera presidenti w'eggwanga lino bana Abamajje bebaze bakyusingana bewamba olina wamba ono nawamba bwe batyo bakitambuza nenga fetuba tukuwa updates ezigenda maso Mugwanga lyonna.